Habitex promotions onono nga promoter wetuogerera ngono amazo kulabika nga wa Bobi Wine obukadde 50 Bobi Wine asobola performinga ku Enkuuka y'omwaka. Kino jukirwa nti Bobi Wine yabanibwa okuperforminga emyaka ng'esatu egiyise emabega oluvannyuma lw'okwegatta mu byobufuzi. Naye nga wetwogerera essaawa zino kigambibwa mbu aweereddwa obukadde 50 okusobola okuperforminga ku Enkuuka ey'omwaka guno nga December 31 wali emengo mu Lubiri. Era nga promoter Ugx yabadde ne meeting ne Bobi Wine ku weekend era nga kigambibwa mbu Bobi Wine yakkiriza okuperforminga. Era nga Ugx wetwogerera ali mu kwogera n'abasecurity balabike nga baleka Bobi Wine ow'omukulu wa Firebase ono alabike nga aperformingirako Kabaka. Era nga Ugx amwagala aperforminge ku Enkuuka y'omwaka guno nga y'ensonga lwaki basisinkanye. Era Ugx n'akwata obukadde 50 n'abuteeka wali n'abuwa Bobi Wine. Newankubadde nga Ugx wetwogerera kati yeetaaga okulabika nti ayogera n'aba security baleke Bobi Wine aperforminge. Era nga meeting eno kakasibwa ebifaananyi Bobi Wine mwennyini gye yabipostinze n'agamba Ugx nti akyamubanja. Nyongera okukujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo video endala. Musibe bulungi, mweraba.